Mwabale kwe kuumira kumukutu kwa Ugandan lifestyle. Amanya nze Sigawa Murishid. Tugende maso n'okubanga tusabira eyaliko vice president ow'eggwanga lya Uganda. Asobola okubanga abeerera ddala bulungi. Olw'ensonga nti waliwo amawulire agageze maso n'okubanga gafuluma. Era nga twesigama ku muyambi we amanyikiddwa nga Joseph Kizito Kaonawo. Ono yabadde ava mu ggwanga eri Amerika. Era ng'enyo yagenda kuyita Dubai okutuukira ddala wano mu ggwanga erya Uganda. Wabula yabadde akomawo ne muzzukulu we. Olwatuuse e Dubai embeera n'emutabukako era bwe batyo ne basobola okubanga bamutwala awo mu ddwaliro erya Rashid Hospital. Kibi nnyo akibi ddala era nga galaga nti agenda kubeera ng'akomawo olunaku olwaleero mu ggwanga erya Uganda. So, tusabire Vice President waffe. Musajja ono yazaalibwa mu 1942 nga 19 omwezi ogwa January. Bwe twogerera aweza egy'obukulu 8. Yaliko Vice President ow'eggwanga erya Uganda okuviira ddala mu 2011 n'2016. Era agenda maso n'okubanga ebyobufuzi abidde ebbali mu 2021. Oluvannyuma lw'okuwangula eri Bukoto Central gye yali amaze ebiseera oba ekibanga ng'abakiikirira mu lukiiko olukulu olw'eggwanga. Bw'atyo era abajjukira yaliko sipiika waneno mu Palamenti ey'eggwanga erya Uganda era nga munnamateeka omutendeke yakukuka nnyo mateeka nga yasomera awo ku ssettendekero ekkulu e Makerere. Kati era gye buvuddeko awo emabega mujjukira nti wabaddewo okusika omugwa wakati we neyali mukyala we Letitia Sekandi nga bakaanira emmaali ng'ono agamba omukyala nti nze alina osolooza emmaali eyo eri e Masaka ate n'ono ng'amugamba nedda bano be nawa obuvunaanyizibwa okugenda maaso n'okubanga basolooza ebintu ebyo. Vice President oba yali Vice President yagenda maaso n'okubanga bw'atyo omusango aguwangula era omukyala oyo n'agenda maaso n'okubanga awangulwa. Kale katumusabire asobole okubanga atereera akomewo wano bulungi nnyo mu ggwanga erya Uganda akakarabye emirimu gye. Embeera bw'etyo bwebaddewo temweraliikirira agenda kukomawo ab'e Masaka n'ebitundu byonna byonna gyawangalira n'abamwagala akyali mulamu waali era agenda kubanga akomawo wano eno mu mbeera abadde agenze ku bugenyi mu ggwanga erya Amerika. Kati kaakati wano eno ku mulirwano e Kenya nonno bapayiroti baayo banonono bagenda maaso n'okubanga bateekateeka okwekalakaasa. Okwekalakaasa kwa bano si kwa ku luguudo nti bagende ku luguudo beekyange, nedda bagenda kubeera nga bateeka wansi ebikola balekerawo okukola okutandika n'olunaku olw'omukaaga. Bagamba twagala kasente kaffe ka luwummula oba ka kuwummula. Jukira omuntu abako n'emyaka gyatuukako awo nono nga balina omuwa akasente ke ak'okuwummula kuba aba atuusizza okuwummula aba alina ofuna akasiimo ke. Bano badde baakamala kwegugunga okumala wiikisi 2 z'ennaku 14 baalabye bikyagaanye kubanga kuno kwegugunga kaakomye ku lunaku lwakusatu. Kasabalabe nga bigaanye ne bagamba kale tugenda kubeera nga tuddamu ate mutuwulire. Kati bano abadde Kenya Airlines Pilots Association be bagenda maaso n'okubanga bateekateeka era nga bano basinze kusinziira ku kisaawe ekikulu eky'eggwanga erya Kenya era nga mu Afrika kikwata kyakuna ekya Jomo Kenyatta International Airport. Bagamba tetugenda kukola, teri nnyonyi egenda maaso n'okubanga ebuuka. Ffe waneeno nga Jennifer Bamutulachi CEO wa Uganda Airlines nga wagenda maaso n'okubanga afuna ekirabo mwalabyawo ekirabo kyagenze maaso n'okubanga afuna eyo mu ggwanga era Nigeria. Kitegeeza achievement ya manji yatuuseeko. Bano bo bagamba nedda ffe tugenda kwekalakaasa, Kenya temutumanyira, twagala byaffe, twagala byaffe, twagala sente zaffe,
mutujeko akatingo kale embera bwetyo bweri side seyo nze segawa mureshidi.